This is Urban Voice DXP. We promise to serve you better. Go knock on Rally Road to the one of Union, Union Metro Station. Get out of the bed. We have been able to do a lot of videos. Kubanga baddayo ewaka nga tebakutte mu nsawo zaabwe munango oli mu Overstayer abatalina air tickets abatalina kibi kimu kyonna kyonna bakibawadde for free gavumenti ya UAE ebasobosezza okubanga ebata bagende nga we mbadde mbannyonnyola nti buli kimu bakibawadde okutandikira ku air ticket ne pick up location eri waneeno tunoza kamera wali olaba wali ewali enzikiza wali na Uganda we bali bangi abaana abali waneeno bawera 13 obe 14 abagala okubaka battizibwayo ewaabwe kakati wenna wenna ng'oli eyo ng'oyagala kudda waka nga tolina visa tolina air ticket buli kimu kyonna kiri sorted out jangu ku Union wegatte ne banno nsobole okubanga babakolako nsobole okubanga mugenda okitegeera nsobole okubanga mugenda so katugezegezeeko okwebbirira akatonotolo sobole okubanga tufuna videos ez'enjawulo eri abantu baganda baffe abali awo tuba tufunyeeyo omu ajja kubanga atunyumira naye nga kyempuliddeko pick up eri waneeno betaaga passport oba ng'olina passport oba tolina jangu bagenda kuba bakolako naye mpuliddeko nga bagamba nti it's terminal 2 deportation gye eri oba something of that kind so tugenda kuba tubawa tuba updating each and every time sobole okubanga muli updated okubanga mumanya ekituufu kyekiriwa naye katugezeeko okubanga tuyitayitamu waneeno tulabe kuba baganda baffe tunaafunayo ku ka content akatena nnyo gemusobole okubanga mulabako anyway this is Urban Voice DXP musigale nga muli keep locked era abanaafikka nga temusobodde kugenda na mukisa gona eno nja kuba mbabuulira engeri emu obeegala muntu gy'abaana abasobola okubanga afuna eggwanga lino oba siki okuva mu Overstayer okubanga odda ku employment visa okay.